Waliwo omuvubuka gwe nsanzawo ku internet alagula. Omuvubuka oyo mulaguzi mutuufu byalagula bituukirira. Okiwulidde. Era temumutekinga for granted. Abamutuma be bamuwa ebyokwogera. Tigenda oyogere nti waliyo agenda okufa. Bw'ayogera nti waliyo agenda okufa nga eriba kiteeka mu nkola. Genda oyogere nti waliyo gwe bagenda okugoba ku mulimu. Bw'amala okwogera nti waliyo gwe bagenda okugoba ku mulimu ng'eriba biteeka mu nkola. Genda oyogere nti waliyo gwe bagenda okukuba amasasi. Bw'ayogera nti waliyo gwe bagenda okukuba amasasi ng'eriba kiteeka mu nkola. Ky'ova olaba alagula ebintu bisatu. Alagula accident, masasi na gwe bagenda okugoba ku mulimu. Kubanga ebyo byonna bisobola okuhappeninga. Basobola biteeka mu nkola easily. Okiwulidde? Kye bakola oba ekigendererwa baagala agule trust yammwe. Mutandike okumwesiga mugambe nti omusajja oyo byayogera bituufu. Then oluvannyuma aveeyo abagambe nti Kyagulanyi tasobola kufuga ggwanga Uganda. Mulabye mu future. Ja nti mu future ndabye nga Kyagulanyi waba yafuga abantu bajja kwetematema besaleesale amawanga n'amawanga okumala emyaka etaano oba esatu oba mukaaga oba ena. Then munamwe mutandike okugamba ekitegeeza. Naye mwe temuyinayo bukodyo bumekingako ku sensi. Museveni baatematema abaana b'e Kasese ab'essomero. Museveni yavuddeyo n'agamba mu Uganda teri ADF. Kati ki ekyatta abaana b'e Kasese? Ekyo nakyo n'okibuuza ne kibula. Ntya nti ne Janet yennyini yagambye abaana ba Uganda bali seefu. Kyokka aba ADF bagamba aba ADF batta abaana b'e Kasese. Kati awo ne tukagattagatta nako ne tukola ki? Nako tetukategeera. Ono omuvubuka bagenda ku making sure nti buli kyayogera kihappeninga. Ekyo mukitegeere. Bana basajja tebalinayo bukodyo buli awo bumakinga sense. Obwongo bwabwe bwonna bwaggwaako. Bwawumba. Baleeta ekintu ky'olabirako ddala bw'oti. Tebalina nsonyi. Era mwegendereze bagenda kutta abantu bangi. Bagenda kututta. Ekyo kimuba mutegeera. Yes, naye tetugenda kutya. Tetugenda kubitya ebyo. Kyetulwanirira kiri worth okufiiririra. Okategedde? Naye nga mwe mumuteekeko amaaso. Gwe weegendereza abaasooka omuwa zi platform. Be bano TV yasooka omuwa platform ze TV z'abamuwoozi ozimanyi. Ogimanyi TV. Okitegedde? Eyo gy'agenda okuva gye bwatyo mbw'alagula.